mulimu kyogeyesa ko baibi gamba tetubabanamu ku ye emirimu kyo kibimiramu sirwami olola kristo mwesi atagamba kubikola kyo isoboli kisaka katonda bamujogeyesa okugira kuwola amaanyi g'omukama asinga byonna gaaba wangu se togenda kugulwa amanda yeya katonda omulamu oyo omwesigwa tatamba kubikola kusalidde omukisa ogulinga ogutabalikika ogulinga omusiri gw'ennyanja ekusalidde obulungi bwa katonda obutagenda ganya mikono gy'okuswazibwa mirimu gyokatinenga kwekanawo togenda kulemererwa togenda kulwa mulinnya lya yesu tagamba ku mikono ekusalidde omukisa ogwola obusalu obulungi bwa katonda oyanteekate abeetinda naali akyaliwa jana mugoba ku Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.